mbwe bintu byabana bato abana bato munda batambula wenyera mbwe bintu byabana bato twagala Bega samantu muri bana mukuba mwana imagine senga bade muntu mukuru obanga barumbye nganze nandi bade nyimukane nerwa nako nyatuka emikono akola cyakola ki alagaba bitasobona nabako atanako bamugoba bamusubamiri damafuta bamukuba kamyu bamukola biki bamwindo ne suweji bamwindo sarupa pita manyaga matuti ya pretty Nicole era sister wange bamukubiza wa Eyo kira. Aba wala abamukubalira. Tetumanyi. Aba no bamubisayise libabi. Gazia bulungi balabo mwana we ngeri jale malamu. Tell them. Gazia. Abamaule bonna babeera wano. N'oli ennyininyini gwe bagenda okukwata kimuwe okumanya we batuuse omukwata n'asobola n'okudduka nkimanyi baliko wano bali mu ID nkati bali mu kwekweka. Buli we balaba social media kati kati bali ludda wakuba mbadde ne maama we munda maama we agamba maama we omuwala. Agamba omwana agireka abeera ku polisi kubanga ne ayagala mutolokako omwana maama we ennyininyini agamba baddewo wali. Ati labayo maama ati obusungu obusungu bungi inatandise ensonga eno nange njagala justice omuwala ono alifune olya mukwano atuwulira kugendayo gyali wenkutwaleyo gyali atuwulira omuwala talina buzibu nage kyekituleese wano kyekituleese wano bwegamba tyagala bawulire OCCID Mchala na banja, ba member ba pari ya mwenye timu na wali ya yonza ba kubuya. Commission jamu atenda kazi. Commission of Human Rights. Boya mbichika chuo chuo. Nsaba kunyambako musonga y'okujjanjaba omwana wange ono n'okulabika nga tufuna obwenkanya abantu bano gye nsingira ddala okwagala abaamukubya abo bennyini kubanga batugamba nti bo balina abanene taata waabwe njagala batuliyirire ate n'obbasi baba basibe bayige nti nono omwana teyenkana nabo yabadde akyali mwana muto akusonga yokkabasanya omwana wo nga tanneetuuka omusajja njagala naye tumufuno ye yabadde akabasanya omwana wange ng'ate eno ng'alina n'ekiguluku ekinene alabika mutemu kuba yabadde akutte n'ebbiriyo bw'ati babadde nakambe nga balina n'emiggo